savide mungere inja ulo. Abenji omugenzi bidde Andereya, abechiwenda. Basavide meja bagenzi Paulo bidde, Gladys Nabanja, Stephen Serunkuma, at Neronari echumuro eche mirembe. Abenji omugenzi Joseph Bampade, ekoma mboga beba zechila bechoburamu. Nebiru njibyo nomu kabi abakolede. Basavida basaba obugabirizi nomu kisa mwine mujibakola. Basavida abo Luganda bonaba from kabu uchumule che mirembe. Peace Caroline. Asavida emyoyo omoyo gwa mama we Kabasinguzi Lilian. Eyavamu bulamu obwenseno. Awezeza omwaka kasoke domu kama mwediza. Bamusabire ekiwummulo eky'emirembe. Abasabira ne famire yaabwe, amaka gaabwe wamu n'ab'enganda zaabwe. Amaka g'omwami Yigapoli beebaza omukama olw'ebirungi byonna byabawadde, obukuumi n'obugabirizi. Era basabira abaana baabwe bongere okubeera obumu. Byonna babisaba nga bayita eri Maama Maria. Winnie Elizabeth. Through Mother Mary, pray for Ivan Chimera Mueve that God may mend his broken bone to move again soon. She prays for protection and blessings. Also pray for all the souls in purgatory. Sister Savida Omoyoga Francis Mujumba, Nerozi Namudu Echumule Chemirembe. Abenji omugenzi Edward Mpoza basabira omwoyo gwa tata waabwe Edward Mpoza Katulumba omukama mwekyumule ekyemirembe Lutankome Kayira Masayas yeebaza omukama ekirabo ekyobulamu wamu n'abamakaage asabira omukisa asaba omukisa gw'omukama mu mirimu gye Florence Naruga Lubega asabira abagenzi Namba Sarita Kajubi Richard omukama bw'ekyumulo ekyemirembe mulinnya la paati neri omwana eri omwoyo omutuukirivu omukama abeere nammwe ekitambiro ky'emmisa kibeera kya kwebaza aba Tuesday class abagattibwa mu mwezi guno ogwabiikira Maria omwezi guno ogw'omunaana era baweza emyaka esatu omukama aguluzibwe emirembe gyonna nga tubakubirako mu ngalo mbazze okulamaga ku lutikko wano we baafunira sakramenti ya matrimonyo nga beesabira omukama banyweze mu kwagala omukama ayongere obanyweza mu kukkiriza omukama ayongere obba omukisa mu maka gaabwe mu baana baabwe wamu n'emirimu gyabwe naffe abakuŋŋaanye wano omukama twongera okumusaba era n'okumwebaza ate era n'okumwetondera byonna byonna ebitatambudde bulungi mu bigambo byaffe n'ebikolwa omukama katumusabe ekisonyiwo neetondera Katonda omuyiza buli kantu Katonda omuyiza buli kantu atukwatirwa ekisa asonye ebibi byaffe atuuse mu bulamu obutaggwaawo. Thank you.
Twegayirire ayi Katonda gwe yawe emitima gya Kristo okuluubirira ekimu abantu bo bano naddala abafumbo bo bana abagati b'omwezi guno wamu n'abanoonya obufumbo obutukuvu bawe okwagala ky'olagira n'okwegomba ky'osuubiza mu by'omu nsi ebitali bimu emitima gyaffe tuginywezeeyo awali essanyu erya nnamaddala tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Somo ebereberye tuweereze omukama kubanga ye ye Katonda bye tusoma mu kitabo kya Yosua. Mu nnaku ezo Yosua n'akuŋŋaanya ebika by'Abayisirayiri byonna awamu mu Sikemu n'ayita abakulu n'abakulembeze abalamuzi n'abawandiisi ba Isirayeri ne bayimirira mu maaso ga Katonda abantu n'abagamba bw'ati nti oba mulabanga kibi okuweereza Omukama mwerondera olwaleero gwe mwagala okuweereza oba baalubaale bajjajjammwe be baaweerezanga mu Mesopotamiya oba baalubaale b'Abamoliiti bennyini bannyini nsi eno gye mulimu. Nze ku lwange n'amaka gange tujjanga kuweereza Mukama. Abantu ne baddamu nti kikafuuwe ffe okwabulira Omukama ne tuweereza baalubaali. Si ye Mukama Katonda waffe eyatujja ffe ne bajjajjaffe mu nsi y'e Misiri, enju y'obuddu eyakola ebyamagero ebyo ebinene nga naffe tulaba n'atukuuma mu lugendo lwonna lwe twatambula ne mu bantu be twayitamu? Awo nno tujjanga kuweereza Mukama kubanga ye Katonda waffe. Ebyo Mukama yabyogera. Oluyimba olw'okwebuulirira ekiddibwamu. Mulegeko mulabe Omukama nga bw'ali omulungi. Natenderezanga Omukama obudde bwonna ettendo lye mu kamwa kange bulijjo. Omwoyo gwange gwenyumiriza mu Mukama, abeetowaze bawulire basanyuke. Amaaso g'Omukama gatunuulira abatuufu n'amatu ge eri omulanga gwabwe. Abakola obubi Omukama abavulumulira amaaso ku nsi amaleko buli ekyandireese okubajjukira. Abatuufu bawanjaga Omukama n'abaddiramu n'abayisa mu byonna ebyabali obubi.
ababoneredde mu mutima omukama ababeera kumpi n'abeemanyi omwoyo abalokola. Ebiruma obutuufu bingi naye omukama byonna abimuyisaamu. Akuuma amagumba ge gonna tikulimenyekako nalimu. Okuyisa obubi kitutwala mu kuzikirira, n'abakyawa obutuufu balibonerezebwa. Omukama awonye emyoyo gy'abaddu be, buli aliddukira gy'ali talibonerezebwa. Yetsoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira Abefeezi omutwe ogw'okutaano. Abooluganda, buli omu agondere munne mu kutya Kristo. Abakazi bawulirenga ababbaabwe nga be bawulira Omukama, kubanga omusajja gwe mutwe gw'omukazi, nga Kristo bw'ali omutwe gw'Ekereziya, yennyini ye mulokozi w'omubiri gwe. Era ng'Ekereziya bwatwalibwa Kristo, n'abakazi bwe batyo batwalirwenga babbaabwe mu byonna. Abasajja mwagalenga bakazi bammwe, era nga Kristo yayagala Ekereziya ne yeewaayo okubeera ye okumutukuza, ng'amunaaza n'amazzi ko n'ekigambo ky'obulamu, alyoke yeefunire Ekereziya ow'ekitiibwa ataliiko bbala na kamogo. Newandibadde akantu akalala ak'engeri eyo, naye abeere mutukuvu nga taliiko kasobye. N'abasajja bwe balagirwa okwagalanga bwe batyo bakazi bwabwe kyenkana ng'emibiri gyabwe. Ayagala mukazi we nga yeeyagadde yennyini, kubanga edda n'edda lyonna tiwaabanga akyawa mubiri gwe, naye aguliisa agujjanjaba nga Kristo bw'ali owa Ekereziya, anti ffe tuli bitundu bya mubiri gwe, bya nnyama ye, bya magumba ge. Omuntu kyaliva aleka kitaawe ne nnyina n'anywerera ku mukazi we, ne babeera bombi mu mubiri gumu. Ekyamagero kino kikulu, anti ntegeeza kino ekya Kristo n'Ekereziya. Abooluganda, ebyo Omukama yabyogera. Abooluganda, n'essanyu eningi tuyimirire twanirize amawulire agasanyusa ag'evanjiri. Omukama bere namwe. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Yohana. Otendele sewe. Oh.
obudde buli bangi mu bayigirizwa be bwe baawulira ne bagamba nti ebigambo ebyo bikakanyavu, yani ayinza okubiwulira? Yesu bwe yategeera munda ye ng'abayigirizwa be babyemulugunyiza, n'abagamba nti ekyo kibesittaza. Leero nno bwe muliraba omwana w'omuntu ng'alinnya gye yabeeranga, ekiwa obulamu mwoyo, omubiri teguliiko kyegugasa. Ebigambo nze bye mbagambye biba mwoyo, biba bulamu, kyokka abamu mu mmwe tebakkiriza. Anti okuviira ddala mu masooka, Yesu yali amanyi abatagenda kukkiriza, naye yali agenda okumulyamu olukwe. N'abagamba nti, kye navudde mbagamba nti mpaawo asobola kujja gye ndi, wabula beppo nga Kitange yakimuwadde. Okuva olwo bangi mu bayigirizwa be ne bakuba enkyukira nga tebakyatambula naye. Awo Yesu kwe kugamba ekkumi n'ababiri nti, nammwe mwagala kugenda? Simoni Petero n'amuddamu nti, ssebo, tunaagenda waani? Gwe olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Ffe twakkiriza ne tumanya nga gwe Kristo omutuukirivu wa Katonda. Ffe nga tukyali ku nsi kuno, ne bwe tuligenda mu ggulu, esiime nayo olubeerera emirembe gyonna mu ggulu. Omukama atendele, nga tetunnaba kutuula, katusooke twesabire omukisa. Tujja kuddamu nti amiina. Tujja kuddamu nti ki? Amiina. Ffenna tujja kuddamu nti amiina. Katonda paati oyo abukwesezza n'atutuusa mu ekereziya Lutikke ne Lubaga wano mu mmisa eno ey'okwebaza olw'obulamu bw'atuwadde n'obufumbo obutukuvu. Mwenna abali wano Omukama abawe ennema n'emirembe. Amiina. Ayongere obba omukisa mu maka gammwe. Amiina. Gabeeremu okwagalana, gabeeremu okuwuliziganya, gabeeremu okusonyiwagana, gabeeremu n'empisa ezigwanira mu maka amakatoliki. Amina. Omukisa mugufune mu baana bammwe. Amina. Omukisa mugufune n'emirimu gyammwe. Amina. Nga buli kaseera bwe mukola nga ziyingira. Amina. Omukisa mugufune mu baganda bammwe. Amina. Mugufune ne mu mikwano gyammwe. Amina. Ate nga tunywezezza okukkiriza n'okwagala oluce lumu Omukama atwanirize mu bwakabaka bwe bw'omu ggulu. Olunaku lukye ate nga lwa ssanyu, lwe tuliba nawe awamu ne Yesu, lwe tutuuleko buli omu waali atuuleko, era nga gw'olinaanye mubuuzeeko mu luzungu ti good morning my friend. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Amannya Reverend Father Musukuru Mukiwanuka Loziyo, omukulu w'ekigo kya New Old Kampala. Mwebale okujja. Abandeese wano yeno famire eri wano, tujukubireko, muyimuke bannange babalabeko. Muyimuke mwena, mukyuke abantu abo mubawuubireko, mubawuubireko abantu bonna abakuŋŋanye mu mmisa eno. Batuwadde essaawa emu yokka nga tumalirize emmisa eno olwa TV eriwo. Nnyaniriza mukulu bakati ono, omukulu ono ayambadde ekkooti yavudde mu Amerika.
Omukulu oyo musale nnyo mu kibiina kino ekya Tuesday class. Kayungirizi w'ebintu byusinga obungi. Nyaniriza omwami n'omukyala Kagwa William, chairman w'ekibiina kino ekya August. Mwimukono. Ate ng'abo, abo nze nabagattira ddala wano okwemuka mu lutikko e Lubaga. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Bakristu mwenna mbaaniriza. Lunaku lwa Sande, lwaki ojja mu Sande okusoma misa? Sande yafuuka Sande kubanga Yesu yazuukira mu baki? Yesu yazuukira mu bafu. Tojja mu sirwa kwaya sirwa akira naye ojja kubanga to celebrate the Paschal mystery. Jesus rose from the dead on Sunday. Ensonga enkulu ennyo endala lwaki ojja ku Sande? Lunaku abatume lubafulyako mwoyo mutuukirivu. Pentecost Day. Olunaku lwa mwoyo ekereziya n'etandika. Kikulu nnyo bikulu nnyo ebira. Ate olunaku olusooka mu wiiki. Ojja okwebaza omukama byonna by'oyiseemu wiiki yonna. Ojja okwebaza omukama byonna ebikusomoozezza n'essanyu byonna byonna n'obiwa omukama. Ffe tetugamba yadde mu kusomoozebwa yadde mu byonna tugamba omukama mulungi obudde ki? Ate n'omujja n'omusaba wiiki etambule bulungi. Ebeere yassanyu ebeere ya mirembe yonna yonna gy'onotambulira. Kigambo ky'omukama kitugumya mubiwulidde bulungi. Essomo eriso eryokubiri likwata ku maka. Marriage is about love. Marriage is what? Love. Eno okuyambagana. Companionship. Love and companionship. Mulina okubeeramu omukwano buli omu n'okuyamba munne abali mu bufumbo. Marriage is love and God is love. Bikulu nnyo nga tujjukira olunaku luno third anniversary eyabano. Temukyerabiranga ekyo. Mu bufumbo omukama abaweeramu omukisa, mubeeramu essanyu, mubeeramu emisalaba. Naye era omukama yasigala mulungi obudde ki? Mu bufumbo mubeeramu abaana, mubeeramu emirimu, mubeeramu byonna. Naye ekyo nakyo n'okusiga ekikuuma emikwano kuwuliziganya. Communication yeekuuma mu ki? Omukwano. Ekirala ekikuumira abantu mu bufumbo kuyigaŋŋana. Learn one another nga muli mu ki? Nga muli mu bufumbo. Kye kigambo ekyo laavu kyentera obbagamba abaana abamu temukimanyi. Elo in love egamba learn one another. Learn one another. Enjukuta eddako enjukuta o. Obedience yeetaagisa mu mukwano. Yeetaagisa mu ki? Mu mukwano. Mama mwagala, tata mwagala. Are you obedient to him or her? Abafumbo abali wano abeetegekera obufumbo. Learn one another. Obedience is needed in love. Mu mukwano. Enyukuta eddako V. Value one another. Nga muli mu mukwano, value one. Twala mukyala wo ng'ekitu eky'omuwendo. Tomutwala nga nsolo. Tomutwala nga non-living thing. Si jjinja. Bimu bimanyi. N'ennyukuta esembayo E. Mu mukwano, mu maka. Always evaluate. Sengejja by'okola. Sengejja by'oyogera. Maama si buli kimu nti ayagala kiwulira. Assess, you know, evaluate. E y'esembayo. Si buli kimu nti taata ayagala kiwulira. Biki by'ogamba abaana bye bimu ku bitulina okwetegereza mu bufumbo. Buli omu muyambi wa munne. Companionship yeetaagisa mu bufumbo. Buli omu maama ne taata muyambi waani? Buli mwafuuka omuntu omu, buli omu muyambi wa munne. N'ensonga endala ennyo mu bufumbo. Abali wano abakuza third anniversary, muli mu bufumbo naye mufuna abaana. Mubeere mu bufumbo bulijjo. Abaana temubakuza ng'omuntu asula mu woteeri. Abaana bagende ku ssomero basome. Abaana bakomewo awaka bakole ku mirimu. Bw'osula mu woteeri osanga buli kimu bakikoledde. Naye mu famiri ezimu abaana balinga bakomawo waka, bakomawo bava ku ssomero bakomawo waka ne babeera mu nnyumba ng'abali mu luki? Nga bali mu woteeri. Buli kimu ne kibeerawo, disoda n'ebeera waka. Anti omwana ali mu study room akola ki? Asoma. Agendeko mu nnimiro gy'ogenda. Agendeko alongoosa waka. Akole emirimu gya waka. Ayiga okulunda. Ayiga okusimba ebijanjaalo. Ayiga bizinensi zo. Abaana mbayambe. Tembakuza kubanga mu woteeri buli kimu okisanga ku ki? Emmere ogisanga ku mmeeza. Engoye bakusimba kwoleza. Ekisenge omwana tamanyi na kusiimuula nnyumba. Abazadde ekyo mukyetegereze nga tukuza emyaka esatu. Amaka gatugendako olw'abaana. Basoma busomi naye nga domestic duties tebazimanyi. Mubasabire ate era mu maka
Mumakati was strong about Savida, Mufunene by Inzo Bayamba, Mufunentu, Mwaba third anniversary, Mbasavida Moyongero Kubani Saint Banang. Amina, Mbasavida Moksamorechi, a saint, Fenatuino Kwan a saint, Mumaka, Gaino Kwan a saint, Ziamba, Munimu, Amakok Tambulobuchi, Tata ne Mama, and Mubuumakwa, Saganya Komune, Yamba Komune. To move in a set, I haven't been on a set, and when I found a sainty, Gono Bakatio, no Gumula by Inner Saint Tone. Bakati boy, Gabo Funya Sainty, Obufumbo Tobo Cadia. To work to cut Temukadi and Gobuchi, Temukadi and Gobufumbo, Mubereco Navy in Trevi Runji, Mubereco Navy in Trevichi, Mufunya Sainty, Akatanda Kawaina ku University Cocharina, Akatanda Kawaina ku University Cocharachi. Ochija kulaganti tokadi ya bufumbo byo bufumbo bo obusuka bo alina musini ya 6 bo kya alina obusowani bukadiye bukate ni awakabu koze echi obutebe bukadiye temukadi ya buchi ingane inenga toyambalinga tenunji ngoyambalinga tochi ni mama nga yambala gomese nunji ngazino zinoze mula bazine nunji banayi kastove kasofuna sente tokadi ya buchi. Nange father sina kadi ya busasi doti bwange nga nyambala kuchambala ekirunji nga nyambala kuchambala ki nga nyambala kuchambala ekirunji nga nyambala ku you know temukadi yango buki ngo bufumbo bwa mwe omukamanga abawadde be muwadde nga abana basomera masomera amaki nga abana bagenda malwali na amaki ateranga mwagalana eranga mwagalana nga mwagalana nga mu bufumbo nebina ebimu bino mubye walanga nga maliza bino mubye walanga mu mukwano obukusa muwe walanga ki nina bimenya bimenya obukusa muwe walanga okwegulumiza mukwe walanga okugeyage ya mukyala wone omwami woche walanga ki oche walanga emputu oje walanga abasajja omulembe gwa abasajja okubera mu makanga buli kimu osanga omusajja maka ku mulembe guno nga ne suwani bagala jimujirawo amazo kulya na ajire kawo. You know, okuyambagana, boyoze suwani chova, ochibachi, chibachi, chibachi, eh? Chibachi, bokala katebe nyanja waka chibachi. Omulembe guaba sajo kubanga they are kings, guwa guwao. Ateba muge ndevulaya, ngamuta niko kwefu mbile mmele. Omama afuruma, ateta ata akulachi. Wanawaka buli kimu toso na golola lugoye ruo lwachi toso akola chi toso golola lugoye ruo olinda bakukole chi olinda bagololere ataba tanafuna mayumba muino kuzima machi temugenda kubera nga father musukulu munze kodi kampana nasanga wo nyumba nasanga wo chi temuja kubera nga father ani muino kuzimba mayumba banange eh. Atena munina noku awakawa inokwera one mmere bananga makakata ina mmere gabera mavu amakata ina mmere gabera machi gabera mavu mama leta ta muchilu muchikolererecho awakawa inokwera you need food at home muino kuba ne sente muino kuba na chi ne mmere eh muino kuba ne mmere mukama bawo mukisa byina byina atera kino muche walanga ibimu ngamwe nagambye mputu obugayavu era n'obusego busula amaka obusego bukola ki abasajja nakuzo tufira ku myaka 5 mwetano lwaki myaka 5 mwetano omusajja olo omulaba ngaliwe emyaka 8 anti stress aina maka 8 owebwa yise yazadde ata ina nena longo ina kasoro hospital ne yazadde abaki ngane owente ba musaba school fees owebo koma nsimbi amusaba farm yante. Chovola bogendo okweba kanga nga you know stress zikoze echi nga stress zili kuli kugwa musajja okwe mwe walanga nganyama kama chi oda ya chache gamba one man one wife stress zikubya abasajja banange omukama abawo mukisaba ne mwete wanotevaliwo wano banange wanote bakola chi tebaliwo era mwenna abali wano nkyemmanyi mwenna mwenna kambasabe n'omukisa mbasabira obuwangaza obugagga n'emirembe amina
amasomo mwaga ulide bulungi nnyo sija gaddamu era mujja kuddayo eka mugasomo ogero gasoma niye kigambo ekikulu kyembayigiriza kino yona kisibuka mu Bible love and companionship musigalenga mwagalana atenga buli omu muyambi wani omukama abere nammwe musiketu atulo okukkiriza nzikiriza katonda omu Ai moyo mutukirifu, omutonzi wa fe, jangu otulemu, mioyo ya fe, nene mazo, bano bagenda kudamba kuba ebiragano byabwe nga buli omu yeeyama okwongera okwagala munne okwagala mukyala we okwagala omwami we tugatandikana abasajja nze nziramu okulaganya obeere mukyala wange nja kunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mwetunulire bannange mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange kati abakyala ebaddako nze nyongera okulaganya obeere mwami wange kulaganya okunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange ekiragano kyammu kino kyemuzzeemu okukuba mu maaso g'ekereziya omukama akiwe omukisa akikakase abayiweko omukisa gwe awo nno katonda kiyamala okugatta tewabanga n'omu akigattulula mulinyere paatiri buli omu agweko munne mu kifuba kale kati tugenda kubirabo kwaye tukulemberemu oluyimba olugwanira ekitundu kino
tujja kusooka n'ebirayo by'ensimbi tuzeeko ebikalu. Tuyimirire. Gana neba njina zemwe gana katunda pati omu inzaburi kwa nasime chitambi nonza namo kitu mweleza. Ayi mukama gwe mchitambi lecho mulundi ogumu. Yefu nila avantu abebo na nye tukwega ilide. Mwekerezi ya uo ebirabo ebireta okuse chimune dembe. Tuchikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Omukama abere nammwe. Amina. Mwoye muse emitima. Tuchirasise omukama. Twebaza omukama Katonda waffe. Gwe wamma kisanyi n'okuteekwa teekwa kitufu naye mutubya n'okulokoka. Gwe omukama pati omutuukirivu Katonda omuyinza buli kantu ssewannaku. Ffe okwebaza bulijjo na buli wantu. Gwaddira omukwano omulungi n'okussa ekimu mu ddembe ogutasumululwa
abafumbo noba gatta wamu mu bufumbo obutukuvu mwe mba muvava nabo abebona nye bagenenga beyongera obunji anti gwe ayimukama oli kawa migero osake birungi biyo bino byombi no bitereza mungere yewunyisa yewunyizibwa mukuzala ensegenda yeyongera obulungi ate mukuzalibwa ogwo kubiri ekezia nagenda nga yeyongera okwala byonne byo nga biyita mu Kristo mukama waffe gwe tuyitamu nga tuli wamu ne bamalayika n'abatuukirivu bonna ne tukuyimbira oluyimba olukutenda nga setuweera nga tugamba nti Kitufayi mukama oli mutuukirivu gw'ensi obutuukirivu bwonna tukwegayiridde ebirabo bino bibeeko mwoyo ofuke bitukuvu funa omubiri n'omusaayi gw'omwana w'omukama waffe Yesu Kristo era agenda okwebwa mukubona bwe nakwesiimidde n'akwata omugaati ne yeebaza n'agumaye n'abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole muli ku kino mwenna anti ogwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Era ebaamala okulikino nadde n'ekkalisa neyeebaza n'abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwena tukalisa omusaayi gwange ogwendagana empya tey'olubeerera ogunaayiba okubeera mwena okubeera abanyisanyisa ebibi kino mukikola nga lwakunzijukira. Ekyamagero ekyokukkiriza. Kale nayi mukama olw'okujjukira okufaana okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu n'ekkaliso y'okuloka nga tukwebaza kuba watugwanyiza okuyimirira mu maaso gano okukuweereza tukwegayidde ennyo nga tukwesengereza ffe abagaba n'ombi n'omusaayi bya Kristo mwoyo mutuukirivu atukuŋŋaanye wamu. Jjukirayo mukama kereziya yabunye enkulungo y'ensi mujjuza yenna okwagalana wamu ne papa waffe Francis saba ebisikoopi Paulo Ssemwogerere n'abo bonna abaakwawulirwa. Jjukira ne baganda baffe ne bannyinaffe abeebasinga basuubira okuzuukira bakkirize bajje gyakayakanya mu kitiibwa. Jjukira n'abafuuna bwagira ekisa mu kufa naffe ffena tukugayirire tusaasire tusanire okugabana ku bulamu obutaggwaawo okutenda n'okugulumiza wamu ne Mariyo Mberevu omutuukirivu nnyina Katonda abatume abatuukirivu era n'abatuukirivu bonna abakusanyidde obwedda bonna nga tuyita mwana wo Yesu Kristo gwe Katonda paati omuyinza buli kantu abala ekimu ne mwoyo mutuukirivu mu Kristo na mwoyo okufuna n'ofunamu naye era muyima okufiira kutyonna buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Tusomera wamu essaala eno nga tugamba nti kitaffe ali mu ggulu otwemere yaffe ya buli lunaku otusonye ebibi byaffe ayi mukama tukwegayire tukole embibi bonna tuyambe tube mu ddembe tujirire ekisatu n'ekibi ennaku zonna tutebenkere wala tutabukanaku mu nga tuyinda okwesema kwa tusuubiza
n'amatuko g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi mukama Yesu Kristo gwe yagawa tumonti mbalekedde emirembe ade mirembe gyange. Totunuulira bibi byaffe naye amasoga zekeza kwekereziyawo. Kizo okumwa emirembe n'okusekimunga bw'oyagala. Gwanga n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'omukama libeere namwe naku zonna. Buli omu ayagalize mu n'eddembe lya Kristo. Uno Kristo akaliga Katonda unajja bibi ansi besi mya bitwa kumbaga ya kaliga omubire no musayi bya Kristo bituse mulamu obutagwawo.
Kama. Tukwegaide dai mukama tusasire otuonyeze dana tubangule otubugumye tukusanyu senga mu byonna tukusama tya Yesu Kristo mukama waffe amina tuleko tufune ku birango Saba mune gato kutu waze father masukuru mwana mkulu wa Ulid Kampala. Ate spiritual director wa Shining August. Irani mbaniliza njoba na faba August. Ate ninyaniliza ne irani chiamani wa Thursday class. Na yetu ina yewano. Tuyanza ke. Okay? Angenda kusaba tulizo bulango buno butono ddala. Jagala kwewa sanyo wanafaba BBS. Haba wili sami seno butelevu. Tuyanzege. Ateni kwa ya fe. Ya Saint Cecilia. Tuyanzege. Nebukede TV. Nemidia timu ya fe ya wano. Neba namuli ya walavali yao. Mukoze chinene nyo. Chisoka. Njagala kubeba sabio na. Nti olwaleero. Tujja kujira tusitukanika maloku kumalaye birango bino lwaleero tugenda kola surf drive mumanyi ngabe twabagamba nti saba somani wa Pearl Fund tugenda kunganya surf oyo tuyambeko saza okudukirira kelezia yenkozi yagwa enkuba bwetonyanga basoma misa emisa ekomawo nawe imagine abayera nokuzima okudabitiza ennyumba yabakate yambe na lukolongo kati olwaleero fule tukunganya safu oyo n'abagenyi baffe ate tujja muwaayo nga munaana Paris zonna eziri mu Kampala vicariat bagenda kujjano buli Paris ijja kujjano saba Kristu waayo ne bwana mukulu n'omuwanika n'abanene be balina mu Paris eyo saba sumba bamukwase cheke yaabwe kati fulwa tukunganya lwero ate luli tukwatuweyo cheke eyo awono obato nafuna basa jifune mangu ate kubanga tugenda chikolako iranzi yukiza ba missionaries of the poor sisters mwemugendo kule mbela esawe ntukubo kurokuna weekend father mayanja yali ku week ebisigala bya abajulizi biko miewe rubaga twafunye omukisa nti ebisigala bya abajulizi biko miewe erubaga batu wadde enaku satu namba Olivia itakuwa nonga bigenda na lukolongo awono bigenda bituka wa nchi sawa mwenda kati kusawa 10 nemu tujja kuba ne misa nimba saba tubirewo kusawa mwenda kwaya za feza secret heart zone nazi zigenda okwaniriza ebisigala bano kusawa mwenda ate kusawa 10 nemu tujja kuba ne misa nga banadiri mwe mutukulembera ate kulokubiri era bisigala bijja kuvaayo kusawa 10 nemu tusome misa olukolo ebisomisa bya Fabio na ate ku lwokusatu ebibiina by'enkola enkatuliki tujanga kubanga ne misa buli saba 11 okuva ebisigala ebinaatuuka wano emisa olunaggwa nga bweti abantu nga musimba layini nga mujja musa ekitiibwa mu bisigala by'abajulizi awono mujje banyi muleeta abaana bammwe biki ebizibu n'ebirala byonna batuwadde ennaku ssatu era ku lwokuna tugenda kusimba layini tubitwale mutundwe anaasubwa zino ennaku ssatu simanyi gyono bisanga lubaga charismatic renew balina emisa akawungeezi batandikanisa mwenda n'okusabirwa okw'enjawulo ekitongole kyama ky'obwenkanya n'eddembe kitegeeza abakristu mwenna nti omwezi oguno gwaweebwayo okwebuulirira ku bwenkanya n'eddembe tujja kutandika ne novena nga lumu Septemba ate nga bbiri twegatte kusaba sumba enansana nga ggulawo ebikujjuko bya wiiki eno ate wajja kubeerawo ekirambe kya misa ku saa 11 ez'olweggulo nkwolwo ate omulamwa gwaffe tunaagenda otyo kale ekitongole ky'amaka ekitongole ky'obwenkanya n'eddembe kitegeeza abakristu mwenna nti omwezi ogwawe bayo ssaabasumba okwebuulira ku bwenkanya n'eddembe gutandika ne novena nga lumu okumala ennaku mwenda ate nga bbiri twegatte ku ssaabasumba
ngagulawe bikujuke nasa na kuparis. Misa ilitani kasa watani za ukumacha, bilangidua omumbeja na solo, akulire chitongo lecho. Lubaga Cathedral Parish Tuesday Class, baita abantu mwena. Lubaga Cathedral Parish Tuesday Class, Alumni Association, ngabali wamune administrator, baita wa member mwena, mulusiri karuaba fumbo, tubateke kedulusiri karuaba fumbo, igaba kuseminario enkulu, ya sentimbaga, kusande ijanga lumo, tutanika sawa satu, tulina echencha, tulina retreat, tulina misa, tulina okuwanyi seganye birozo, tulina echemisana, tulina neka evening pork. Awono, abafumbo mwena, oleta emitwalo mukaga joka, tukufunile bibi nabi njoge deko. Tudeko kubali, tulabe ngawe tutambula. Bilangidwa, chiamani wafe, Mr. Bahat. Olwalero, okulwalero, Sunday, Sunday wano mu mwezi tujja kubanga tutwale basi za kimu kya 10 njagala okwebaza nnyo owekitiibwa Jesse Muyingo yatusuubiza wano emitwa miliyoni 2 okutuyambako okusereka nyumba y'abakulu ninesanya okubategeeza nti Mr. Jesse Muyingo minisita ebyenjigiriza ebya waggulu akedde kutuweereza wano check ya bukadde 20 Awe wasubiza wa, abalaba wasubiza wa nusibala vanga. Na hivyo mumula bababa, mtuweba lisenyo mwana wenchima, tukozo obulungi obutagambika. Na hivyo sanya baluba gantiba nange, wiki eno tumalilise ebiyuma. Ebiyuma biwe de, tiwali atu banja. Mwebali nyo mwebali lidala. Ila katisande jia tugenda kulonchinga, kampeni ya mabati. Ato redo HT watu wadeke milioni abiti. Katubuzawe milioni ngana hawa. Nama bati gavemu dilo. Awana tugena kutanika kusande jia. Nebasaze chimucha kumise mgeno kutwala. Katimba densaba. Bwana Father Jango tuwomu kisa. Ate tugende kubidako. Tuwomu kisa na imba sabate mgenda. Kubanga nchari na binji. Nika tufunomu kisa. Ate tuyoke tugende kuchidako. Omukama abere na mwe milile no musatu no muzawuli kant party mwana mwe mutukirivu kubakira kutambule na mwe inakuzonna amen mise wedde mugene mwerezo omukama tuyansa tuyanse getu tuleko katono kakati chetugenda kusoka tugenda kusoka kuleta